anti mase love eno omanyika ti nadana na, okwede mu family nga njavu otuka no snoga mu love no musajja nga inamu kusente mutogera inamu kusente papa no tandika mama nno mulwadde oli mulaja jja rancha ate muna tuna mutoke etwala mu kyalo kojja mulwadde nine kufuneza enviri omwana wa anti yalwadde ba ABCD osaba otandise okusaba ebintu nga nalavu ya muyateka kutandise na gina kuna nafuna step egina maso lwaki kikiva kuki abakazi okusaba ebintu mulavu nga tandika kutandise tena nagenda fa wadegera dipa temana kwetegera genda nnyo olokotegera ina sente ekisoko nora niko moko olerawo ensonga eyo nsonga nkulu nnyo ne ekisoko obukulu fenga bachati nugi okwekirizamu ntusobola kukola nawe ni wewe ekintu kyoyagala olina ayongereza ko so anti mase ebintu wali ebintu bingi abantu byakola nga bayingira omukwano omupya aba mistakes ezo zibakola ensobi zibakola nga avudde mukwano kuna ingira mukwano omupya eri njagala mu Valentine eno abantu baliremu ensobi za ino kubanga babuka abanne kuka bichi yaina kubanga akola soka vuzi yako kubanga ebanga mbaga emanda zo mulamu tisa milirwa abagara barunzi ba sweetheart mugamba mutyamwe bale kwe kumira ku pia 256 no kwagara antimase fenanga timu mwe bale twagala mwe bale berawo bagamba ino subscribing ya subscribing banange na fetu weko wetu tuka kituzamu amanyi bitogera mukola mutyamu byagala ane comments ezo wazituwa zitu za mnye amanyi. Ya, yeah, baitha waba komenti nga wana nimbagara nyo. Kupanga mungu za mnye amanyi nengamba, wow. Bako mnye kusoya ya babidi. Nangani mpuri yangu moyo kwenye nyingi de. Ya. Yeah. Nyinga baka nanti babidi ya kenafuka pasta. It's okay. Yeye double de. Mpeo za anda zenganza ino mungu kwa Musa. Nanti Musa wayagena mwuseye nsubizi. Ya gamba stickman ni msule ni mungu kwa Musa gubo kusigana kwa mamidi ya mansira. Ya nengamba mungu kwa Musa. Mzagulina. Okay, animase. Zino zensonga tano, abachara, oba ensobi, abantu zibatandi kozi. Nga wangiro mukwano mpya, obango wina mulavu mpya. Animase, wali wachino, abantu chibagama muno. Laka. Okay. By the way, animase lavu mpya, yeriwa. Mama bano ba boss tebanda rule wengkola wendia. Oja kulia. Okay, animase. Bana muna tusonyo wa tulaba. Tukola mu vibe ya byakulya ni byakunywa bya BCD bina webiri. Andi masimade muza. Before gwenda muzi nensonge tano. Love tukola mu nsobi. Love empya yeriwa. Love empya yo muntu oyo goba wakafuna. Yirave empya. Yirave empya nga oyino muntu goya ukanye naye nofuna omuntu omupya. Obanga omuntu go wakafuna nga mupya. Chenswa nti yirave empya. Yirave empya. Wovude mu love eringo lawa nti mutima gode kumenyese. Nokuno mpya kendo kudabula bulungi, mutima gode mutambule bulungi nyo. Ya, kati au mumwe tukeranyo mweteranyo kolele ensobi. Era andi masene ensobi dale soka. Andi masirwachi abachala nga ali mu love ekajo gambi ngovude mu lenka deno empya. Bacha bachala banyenye kwa ex babu. Ngoliyawo oline mu Sudan wano tuliwa ne tunyumya ngukugame nkupamili ebigambo byange mu masira bwe tunyuya kabiya utyaji we BCD wiyanga wiya no nyumya samba ndange yankola bupi echa muncha yabwali kwenzi teyaina mu sent banange samu no yanjagala nolita delavu enga eyo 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 mjenka olino mama mpya kati lwachi tuli wano tuli mu kuwa abantu bafa balabi bafe full package ya Valentine kwa kati buno tuli mwezi gwa love gwa kwagala na ya Echinchanjagalo baga manti gwe muwala gwali eyo nga oli mulavu obanga ogenda yingira mulavu nga wali omuntu akusanga teweebase olina okwewala okwogera ku ex wo lwaki ebintu byo anti lwaki ojja kutomera kubanga ojja gamba nti gundi yali mwenzi katona ajja kupretendinga yefula atali mwenzi naye nga mwenzi katomala okukigwa mali okajja yetuuka lazize tolina kweya bya mbimbi kati gogino kuzula mpola chichari nebo otani kogamba nti gundi nze bananga ex wange bananga oli yali mwenzi ena bakazi nga munana bananga ex wange yali mukoddo oshitegera bwotyo notanga okweyogera ko twalwananga nnyo yankubanga shitegeza nene bwana akukuba tajja kushanga ekipya kubaba akukuba kubadda wayimanyira wabimanyira kubajja gamato linga nga yakukuba ate go wabinamba then ekintu ensobije tukola nti buli bwogamba omuntu ebintu byoyisemu emabega omanya rave mpya funa buli muntu asobola okwekola byayagala oba tomanyi nti muli nyigako oba muli yombako oba lava eri kendeera kati buli bwetuka lava nebanga ekendeera ajja tanka kulanga ebile bintu bye wamugambanga ndaba nuli yakolanga bwati atenga gwoye wekozeko olugambo kenyini omfuna mpulira kati sonti kyabulabe nnyo okuyingira mu lava notanga okwogera ku
Chabrava and you, or Queen Gamula, relationship, and Pianotango could get up family. You. Techua on a mammy, Techimokutia. Aunt Casaba, no kutia, or Nessia no co get a new. Omuntu mutandikomo manyi nyampola mpola tandiko kwiga embozi zijje naye omuntu yakakulaba yenodduka osinga kukyalaani okitegeera oyogera nnyo oluusi omutama kubanga ojja kuganya osuke wookoma oyogera ku ssaamu oyogera ku maaka oyogera ku guunu oyogera ku ojja kulowooza nti anyumirwa ate mulimu abaami abagezi kasito ate bw'oba ng'onywamu kasito otandika okugagamba bakwongere ng'osumulukuka ng'osumulukuka ng'odda ng'oyogera enkya okugenda olanga omuntu ayadda ansuubiza bino okuba essimu ziri bize engeri gye yadde ayagala okumiti ng'adda ankubye essimu buli lunaku nga takyankubira so wamutamye oyogedde ebyo ebyamunyiizizza ebyamugyeko ate n'ekiyala jua nabo olusi baba ne ba ex baabwe kati bw'otandika ebyo ate nawe otandika kumutira muudu ng'omujjukiza ate ebiri byakoze eki olusi n'oli bye yamukola so abakyala beebeereremu kyabulabe nnyo okwogera ku muntu eyavudde dda mu bulamu bwo kyenyinza okugamba waliwo ex byali ebirungi ati tugeze yali mugabi Aten ono mukodo. Na kwa na na kwa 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 Kati mulimu kati nikesi mulimu lavu mpya oli ku Sudan wawe rasta wawe kapea ya mani onyumya ku niko ya mpanga niko ya njo changa niko ya bikulanga niko ABCD anti oli ne bwabera mugezi atandika okubuuka lwa nsonga yebuza te yakuwanga yato kyalina ekitegeza nange ne bwena kuwa time ejja kutukondekewo waliwo okusanga omuntu gw'obinyumiza nga ye mukodo nga badde talina ssente obanga mukodo ate waliwo omuntu gw'obinyumiza nga yandi agadde okuwa katagala nagamba ekugamba ne bwena emalayo ne mwe ajja kutuuka time andekewo era so singa nti ebintu ebyo bisirikirira obeera ku safe side nti omuntu ojja mwezuulira mpola onampa oba tampa onaali atya okitegeerayo kwegamba obeera ng'omanyi nti omuntu ono nja mwezuuliramu ebituufu kubanga abaami abamifa tebakubira ku byama kubanga omuntu jjamugamba nti ndi mukodo nakoba abasajja abakodo ku ex wange yali mukodo naye bwabanga wulira ng'ayagala kulya ku keeki yo agendagenda yeewola kakade kakateeke ku nsawo nga buli omugamba ezaana kyakuwayo etaano buli omugamba autatwala nakuteekamu ekkumi ayagala omuwulirize ku maloboozi naye tayimu bwetuuka n'amala okulya ku keeki ajja kugamba kiwedde anti yagamba tayagala mukodo kubanga osaba nnyo okitegeerayo ate toyagala mukodo kanaye kagenda azeewole ate nti ojja gamba nti akumenya omutima naye ate nga gw'obireese kuba omubiddeko toyagala bakodo ate yakwagala kati nange engeri gye nkwagala ennyo nnina kye nkwagalako kangende nzinoonya neewole nzije nkulimbe nkumamirire ABCD okitegeera so ok nozoulide toddamu kunyumya nsonga zo za mujyankaaga ng'olina omuntu omupya ng'onyumya boyfriend w'abakadde ojja kwekubajje okola olugambo ate weeyiseemu tugenze ku nsonga eyokubiri anti mase mwina kino ekintu banaawe okirimu simanyi nze sikirimu kubanga nze manyi tomanyi naawe era kubanga namwe abakyala ebilavu eno ebaziba amaaso ne tukola ensobi n'ogenda era ijja n'ogamba nakatigulaija kati fayina onkwanyi nda mwena kyekimu lwaki mufanaganya abasajja osanga olinga mumpi ono muwanvu nosanga olinga ye omuga musa mutono omuga musa gwoli guli blessed nino gani mwena mufanagana lwaki mufanaganya abasajja kati olaba oyogedde ku nsonga eyo ku mutima nembako ekintu kyenfuna nti ekyo ekintu kyetuteekawo eno ensonga yakubiri gwatulaba eno ensonga yokubiri mwami musudan gyolese ate yerimu eggumba nti okufaanaganya gundali okufaanaganya nti ono omwami afaanana musudan ofaanane ne Laija ekintu ekyo kyabulabe nnyo lwa nsonga nti ojja kumufaanaganya olusoosobwe ojja kulowooza nti buli basajja bonna bayaayi musajja nga si muyaayi ojja kulowooza nti abasajja bonna benzi nga si mwenzi manage ze bampita omuyaayi buli mukyalamuyaayi nga toli muyaayi bonna bonna beebamu manage muleke okuyita mwange nazze bambi nti muno muyaayi ndi singo siina agamba nkutidde gwe weeteekeyo gw'osirike kanneetege nsirike neeteeza kiri kitya so nti ekintu ekyo kyabulabe nnyo kumanya nti kyabulabe kyekikyaviiriddeko okulaba nti abantu b'oluusi basinga omumaza mu nsi beeyongera nti atambuliza obulamu bwe mu byayita
nga ne bwafuna omwami oyo mutuufu n'amumiitinga oba n'amudeetinga atayinga kumuteeka mu kifaananyi ky'oli banange mwami erayija yankola byosegeza nono bwali kati n'osanga nti ne wandifunye chance okuwa obulamu bwo second chance omuntu omulala buyingiremu kubanga kya butonde nti fe abakyala kinyuma nnyo ngaolina omuntu akwagala omuntu akufaako naye olwokuba nti obaako n'obusungu buli Elijah bwe yakutuusaako kati ogenda butunuza mwami mu Sudan ukitegeera kati osanga tena ye ng'omusubibwa ate abakyala tukaddiwa mangu kimuyika mangu nina kwenvuga mbawo ndi mulimu ya myezi egi esatu badde mugamba kunkolako n'agaana kukolako kyatunda mmere mbale nga mumamirira mukwale mumalaboza oh my god Jesus Christ oya n'agaana kankuveeko yakufaanaganyiza n'oli tukaddiwa kanga kaganye ne mugamba ogenda kuyika ato jengo nnonya gambe nedda si kyasobola ebyo nga fe abakyala tukula mangu okusinga abaami so nti buli bwo wanvu ya nnyo n'oleetera okukwata omuntu n'olowooza nti alinga oli kyabulabe nnyo olaba bano abaana abawala betuna kukuba beetunda abawala bwe babayita banneekoyes abantu abo abaana abasinga bonna bafunaate ne batambuliramu ekyo ekintu musajja teyanguliranga mmere musajja yankubanga omusajja yakolanga bwati kati abasajja bonna bwe batyo bwe bali kati emitima gyabakaluba naye ate nga bantu balungi munda mubafunaakatengo batambuliza obulamu bwabwe mu byayita mu bulumi bwe bayitamu so ne batama nti singa omuntu abavudde mu bulamu bwo nga n'ensobi gyakukoze katonda balina ensonga lwaki omuntu amugye mu bulamu bwo okitegeera so singa katonda akuleetera omuntu omulala kiba kitegeeza nti omuntu oyo ayina ensonga lwaki omuntu yamugye mu bulamu bwali akuleetedde mwami mu Sudan katisibambi leka kukwata ki mu Sudan kyaffe bambi n'akugamba ebigambo byebirungi ate abali notaka okumulowooleza nti naye alinga oli kyobola nti osobola okufuna omusajja ng'alina ssente abawala abasinga kibaviirako n'obubbi nti walina bbaawo nga takuwa ssente naye nga ssente ozirabako nga tozitoolako kati n'ogamba naye zirina nga nalisi zikwatangako teyazimpanga katono gwofunye bwakuwa chance n'akuwa ssente ze ate n'otaliko okuzisokoola oba bwabanga wali olina omwami ng'omuterekera ssente n'atakuwaako okitegeera katono bwakuwa omukisa n'akuterekerako agenda ozikusaba mukyala wange wa girlfriend wange mpa akakade ke nakuteresezza anti munaye nakolako kino kitegeeza kati oli mukwekira chance ezo omusajja tagenda kuddamu kwesiga okitegeera omusajja tagenda kuddamu kwesiga bw'aba akwagala ennyo ayinza obutakukyawa naye tayinza kuddamu okuteresa ataja kijja kumuleeta nti bwabanga obwetaavu bwe bwakwagala muntu amuterekera kijja muleeta nti bwafunayo omuntu gw'asobola okwesiga gw'ajja kulekawo so tuleme okukwatanga abantu ebintu bye batuteekamu emize ne tugikulembeza mu layifu yaffe kiba kyabulabe nnyo nga ffe abakyala nti otunuulira omwana omuwala mulimu abasajja baliyo bami nga bali innocent nga bali naivu yeesiga nnyo omukyala we oba girlfriend we kaafunye kona bebi nafunye zino okitegeera naye buli wagenda okusaba wazitoddeko dda tayimu etuuka n'akikoowa nga takyakuwa ate awo olutalo ne lutandika naye nti koozi yo neva ku gwe weganaluzaala kuba nti wakwata ebintu bye byayita eri bye wayitamu oba omwami bye yakuyisaamu ate n'otandika okubifaananyiza nti ne mwami musajja era byonna byonna bitandikira mu bakazi lwaki bakazi naye nammwe oluusi ezaffe muzitoolako naawe abakazi tubateresa nnyo naye abakazi muli basuma tetuli babbi naye kyengamba nti n'abaami namwe gye bali biri sajizi zombi oyogedde ku baana abo abaana abo osobola omuwasenagana okuwa saavisi ezimalayo omuwadde emitwalo 10 amaloboozi tagala gakuwa ayagala fulumiza mugundi naye anyway gwe wenabena ali eyo togezaako kufaananganya abasajja ojja kulemwa obulamu okugenda mu maaso wekiri kubere gwe naawe omwami ofaananganya abakyala bonabona kyokimu bonabona si bebamu abakyala bonabona banjawulo mukazi wange yali muyombi nawe notaka okulaba omuntu ono okitegeera so ate munange nange nali ndowooza abakazi mwena mwena kyekimu naye nange nagenda ozoya mu si kyekimu kasa nafuna ku tayimu nemamirirako kumubali bannangeenoa waifu waffe ali mukulengera nandi mugaa amazima amazima aga kufulowa eddembe naye gali saazino ndi singo antugambe tubyerekereze katotwetegeewaye kikyekanjogeranyo twetege tusirike naye nga tokkiriza bambi gwe omwami gw'omukyala bambi bonabona si bebamu so tukyali mu nsonga 5 zoyina okwewalira ddala ngaoyingira mu laavu empya valentine nempya nti omwami agenda kukwana akutekonaonawo kiringira so zewali ddala antimase ensonga eddako antimase laavu eno omanyi kati
nadana wakude mfamile nga anjavu. Mm. Otuka noga mulavu, no msa janga inamu kusente. Mm. Noto kena inamu kusente wipapa, nota andika. Mm. Mama nnamuradde. Mm. Ule mrajaja rancha. Mm. Ate muna tutinamu toke etuara mchalo. Mm. Kujia mulwadde. Nine kufuneze mviri. Umana wa anti ya lwadde. Wa ABCD. Osaba, otandisa okusaba ebintu nga nilavu ya mwenyakateka kutandisa. Sena gina kuna. Nafuna step. Gina maso. Lwachi. Chichika kuchi. Wakazi okusaba ebintu. Mulavu ngi. Tandika kutandisa. Tena na genda fa. Wade genda deeper. Temuna kwete genda genda nyo. Ulokote genda ina senti. Ekisooka nora niko muko uwole lao. Ensonga eyo, ensonga nkulu nyo. Na ekisooka obukulu fengaba chati nungi okwekirizamu. Ntusobola kukola nawe niwewe chintu choyagala olina ayongerezaako. Then ekintu ekirala nga fa abakyala nga tunaba kusaba muntu oyo kumuchunya. Mmanya nti oli mama nawe olina omwana omulenzi. Singa naye akula ne batanga omusaba nga bw'osaba oyo omusajja. Ate gwe atanazaala nawe olina muganda w'atana wasa. Okitegeera oba yawasa singa mukyala watandika okumusaba nga bw'osaba oyo boyfriend oba mwami wo. So ekintu kyabulabe nnyo nti omuntu akukoowa. Mwa mulimu abantu butuufu nga olaba ng'asukka. Muno n'omwana njala mitwala bi n'agikuwa. Enkya n'omugamba nti zimune nazisindikidde senga wange kati siina lunch. Nakuwa ekyebiri. Ekyebiri n'omwana nange oba n'alyaki bannange. Oba nga yafuna ka ATM kona nga ke kaliyawo. Eyo si banka. Kitegeeza nti emikisa gyo gy'okufiirwa ogw'omuntu gwanoonya okukyawa. Si buli muntu ava mu bulamu bwo nti abasinga obungi nti aba ayagala. Naye gye obwo obuzeezeze ngaffe abakyala bwe tulina butwetamya abantu ne tuluuzinga n'abantu abaali twagadde. Kuba gye bujja gye bulaga nze mbulamu bwange yanze mbulamu yanze bwalina omwami wange saagala muntu nga manze nakoowa abasajja bo sibasembeza ku saidi yange. Lwaki wawako? Obaako n'emikono agamba nze munaye nakoowa abasajja. Yadda ku kikumbwa. Anti bw'agamba nti yakoowa abasajja kyokka gwe mukwano gwe ate gw'olina boyfriend oba olina bbaawo. Kati kitegeeza oli kukwata sitaano gisembeza. Ajja kutanga kulaba ng'oli happy, ajja kutanga kulaba nga muli fine, atandika okwegomba, atajja kutanga kwegombera ku bbaawo. Okwekola ekigambo, asala ekigambo. Atandikira ku mwami wo wennyini gw'atandikirako. Ng'asala ekigambo. So ebintu ebyo, kino ekintu kye tulina ngaffe abakyala tulina okukiggyamu. Okusaba omuntu kikutamya nnyo omuntu. Setugaanye naffe mutuwe ku ssente, mwami mu Sudan. Naye gwe wampaayo ovaako ki? Nga nze onjokyezzaayo gwe omukyala. Kino mwami wange muwa. Ku kiri, lwaki abamu bamulowooza basajja bano bambeerera. Kubanga bambeererawo abampanga sirina. So nti sikirinaamu buzibu. Naye ate mulimu abatakimanyi nti omuntu yenna yenna ng'omuntu mukwano gwo. Balina katukigeze ne ku mikwano. Mwami Sudan oli mukwano gwange. Naye bwankwesimaga bannange nno yala zankubya ne nkuwayo etaano. Yala zankubya bannange sina za boda nyinayo kasho ne nkuwayo ebiri. Naye lwe bwe nkukuyowooza tolina. Buli lwe nkukuyowooza tolina. Naye ate gwe bunaku oyagala nkuwe. Kati gye mikwano gye tulina okukwata gye twalina okuleka mu bbiri abiri mu gumu. Nti omukwano nga talina gy'akutwala. Naye nga yagala omuwe. Oyo mwesonyiwe. Oyo omukyala oba girlfriend gw'olina nga ne bw'omuwa buli lunaku tasiima. Okitegeera Adamu ate lw'otamuwadde n'anyiiga. Bamanyi n'okubinyiigamu ne kusimunagana ogikwata anti tewamuwadde. Kitegeeza nti omuntu oyo akunuuna bunuunyi talina gy'akutwala. Ayagala kasente kaako. Ate n'abakazi munanga abasinga n'omuntu gw'ayagala tamusaba nnyo. Lwaki bayiga bwe lwaki ki? Kati bw'olanga akusaba nnyo tali ng'omwekengera. Munanga abakazi ng'ali mulavu n'omuntu. Nomusaba ekintu aba atya? Tamusaba nnyo tebabasaba nnyo kati tandika okwekenga. Nooza nange obanga anajanda nga tajja kunsaba kansuubire. Naye naye ate omuwaayo ate namwe abasajja mususa. Mulimu abasajja be tusirika namwe ne mutakwata mu nsa. Nogamba bannange kambeere innocent bambi kangume. Naye nsaba omwana omwaka ne gugwa omwezi ne gugwa namwe mutunyiiza. Mwena gye mugamba ey'ekikazi eyo naffe nati yesinga tutuyise ey'ekikazi eyo. Aa ey'ekikazi njiwa ku muntu gwe mumanyi kambeererawo. Naye mwami Musudani kankubulire. Mulimu abasajja nabo abatama. Mwana wa munno n'obeera naye n'asirika omwezi n'asirika ogw'okubiri n'asirika ogw'okusatu mwe mwenta n'abaana okufuuka abayaayi nga toyagala kwatamulowoolezeekoabayagala bezi mwamu gundi mwavu gundi muyaye buyaye ate kakubya abasajja basinga kati nga tomunyeze naye tavaayo gyali asirika tuliwagomu twafuna gamu mu nsawo owaayi tugeze ku nsonga eddako owaayi anti mase era bintu bino byalaavu bikyali ensonga ttaano valentine eyomutawaana kati yakuna always no there is okay anti mase gwoli mulaavu igwe nze mamange saamusala mayina okubeera ko n'omuntu gwe njagala kugina emyaka gyonna lwaki oli mulaavu kyempulira kye njagala kubeera ko n'omuntu anjagala mpaye ensonga lwaki oli mulaavu anasinga bayingira laavu naye nasinga akyali mulaavu nze nga nze omuntu fasi nasooka nga nze kati mpuli nawulira nga nze ng'omuntu
mpulira nkyagala. Waina ensonga lwaki oyingira love? Ya. Nga aine kugamba chiachigwamu abato ba kumizigo no mwegendereza abachara baina abana ba abaza ya muza nenga mukuba nga atali mwana we abaya mukwa nga mwina ko no busu nga mocha na amaza ko cha no bora mwana kwa sandi kuzode muchine ekisajja ochitegera yabo gutu bwa chitao nzengina kwa mukwano gwange rumu by the omuntu yeyande ta mukampara yali yafumbi anansu nyo kumugera kunendo domula myaka nga musa mugera ko linyaka sayitegede kati rumu yai oyo mwami yaina abana nenga mukwano gwange yotazala Ninga bana bachunya nyo mukazi kati rumu nezi ande bintama ne mugamba ne toyina bana mukama nso nyo chogera paya mare ja navayo ne mugama na ye buburange mbere kunyigiza yanga manze anti masenze ntyo kupangisa Chasi yaliwo nge nsonge emutete mu rumvumbo araba aha asura omusajja okimuno abachara banji basura muloji bulunaku nga awayo loji ya mtu walo mtu walo ngana nyo loji lwacho kama tasura nye mu nyumba za ari biziroji biziroji Nenga awaye mutoro mutwaro nenga atya kupangisa naye buze awaye mutoro mutwaro muloji yeyo buli lunako nenga atyo kupangisa naye no muntu awaye mutwaro mutwaro ngatyo kupangisa naye nga mabanange aje tumuwe ku magezi aje mu counseling aje tugereko naye kubanga ogwo mutwaro mutwaro sana okufuna enyumba ya mitwaro 25 atende wesuza okitegeera zibiri za rumu osasure kubanga ogenda kubara mutwaro mutwaro mwezi je mitwaro 3 mpulira okay Tuchali wano ne antimase tuyomira mpola mpola maloboza agenja wolo nenga vantene mtawana nenga nyongera kujuza muganda wangenda kugenza ku Mavo School of Fashions waliri ku makalazi obengo kule bya manyo bengo yego kutunga omwana mtu mtara asome era abenga masafu na mesimira kuita wao nenga tugana ne antimase kenyine nyine kula bono era na yeyita gabana era antimase by the way ugota gabana okuva ku myaka emeka nze ne cha gabana abana batasobola kugenda mu secondary nga kama first bensingo nga kama P7 nemanga te yasoma ko nenga asuke miaka 18 nga ino bwongo buzale chogere nyecho nsinga nyo kwagala omwana nga otudde na yengo bulaga dalaya gale bya fashion sagala kunsindikira mwana nga gwo mu force nze njagala omwana nga gwe kenyino mulanga bambe chinta chiagala kwaka to omwana yayangu okula nafa abamunyamba konze na wa mulese tujja kwangu akufuna aina omuntu wajanga yakale chintu nga kenyino akwata mangu anti kato yo munje chinte chaba chaagala kwanga zeze mfunye mwa abana ndokuzibwe singa nyo kufuna tomusata yananga njaga ku omwana nga anti masebichi nina kuwa omwana ngo mwana tayagala chinte echo ninti bulofu no mwana nga yagala bya fashion nina myeze esata sobola okufuluma nabako chakola kati banabiyiga mpola mpola kati neta kanti bambi gwalye I know mwana ine choto cho kutunga kokola fashion zo kokola diko nyigiza bana okutimba ndi osoro ku munde cyane tukatukene tumuyigiriza ne bambi tura no mwana wala nti chinde cha cyagara to musindika businsi kubanga imyaka yijya mufira bwere ato munyigire ya so nafe nange bobo balesa abana mbatende ka bulunji nyo ne tufuna mwana omutufu okay ari masemasa atakora atwe namba yesimu ye obengo mufuna kumutimbagano wona wona Obengo leto mwana ngafunye passion ndicho chayagala kupanga akola nenga tunda kusenga ya face mbayo lwachi ebintu bino kupanga we wala moyingira mulavu empya ngazi musula njengendo kupanga nyingira mu kama wana bakiriza wafunye da kwa aliwa akwete ka parenta ine aliwa andi masa singa funa mama singa ndo mufuna nako ku namba ya WhatsApp ibera ku nebera ibera ya Sudan okay andi masa anji anda basinga bakole ebintu laka Awa na singa, akole bintu, oba, mulizumu approach chechi, approach, NCC inka gana. NCC. Mumukwano. Laka, najana kutumela kutumezi. Laka, approach kale, okutu kili omutu, mutu kili nunji, mumukwano. Laka, in the case, anti masi nkusanze, ninga mkulabi, ulimchada mulunji.
ninga enkwana yange ya nemesa love yange ile yakola chi yeso okulembeze bi eh ya aha by the way ile jamaa we bale nyo okulembeze ebintu laka okulembeze ebintu ebya lemesa love yo eri enkadde anasa tuine bitukulembeza obusonga songo obo obuyitamu ennyo obukulembeza nnyo nganze nsagara mchala sara mchala oba omangereze nga chi aha sara mchala ina bana sara msaja ina bana sagara mchala ayine chigere chakola bwe chiti bino byo kutegere mchachi sirani nsagara mchala nga simuganda sagara mchala nga ali bwatu okulembeza obusonga songo obo obo kati ebintu ekintu ekyo side mu kibi naye side mu kirungi kumanya kyoyaga naye tatendo tachigamba muntu ya god datings kati nze mbula mwangereza kwagala msajja mumpi eh nebo banga bagamba ntigwani sisobola nze nganze kugwa ne rwasa nya singo bwanfu nze simanyi simula banga ko stress naye nze mbula muwa ekyo nganze ngomu nze nebo banga bagamba nti ogenda kumpa buli kimu nengo oli mumpi totawana tojia nze mbula muwa esagala msajja mumpi echu chonganze nchimanyi nate basina chigama munta ndeti izoba kuenda nache yabo bango oli mumbi zisisa nafuna appetite kusisinkana rwachi ebyo anti sagala rwachi manyi maro bude bwanga mara no bubo dene echi yalachi okulembeza ebintu ebyo sagala musajja ata aina abana aina abana echo chemanyi no chesigalize nate to chigamba muntu gulina nte sobize tukola ngafa abegudde kabe date nga ngafe tuogera nyo no tani kana zasaga msajja gina bana saga msajja gina saga nawo no tani kasaga mkaza yazala ko shitegera ebintu ebimu izo kufuna omuntu ngatazala nga kona yinga bami ali mwe mirembe jjo mukiri shitegera obizo kubera no mwami nga ayina abana naye tenga jaku mirembe kusinga chi okusinga oli atagina bana oshitegera kati nzenga mabi ne bintu bwanga olanga tochiagala katuyo totawana kubanga na msajja abakweka jagu amanzi sina bana yinga abalina andi mase mulimo omuntu aga amuno nze bc nenga ina chayagala chireri aramara ku mamiliyo mulize ku malobozi amaragambo wayi kwiteza sinunje ebi ebintu byo kutestinga nze ngamba nti ebintu byo mukwano bino katonda ya sarawo kubanga mba sina bukaka funti njia kubera nawe na watu nakafu njia bera na omuntu asobola kusinga no omuntu runa kulumu sebe bintu nebikwatayo hey yes nemugenda paka mayu yanga wiya nebikwatayo no sanga omuntu amwaga de amwanju de amwasiza ambade mademboza ndi runa kulumu omuntu mukadi muzenga nokafuka neno nemwesanga ABCD paka muwata yu anti kati bwo tabane weakness ye kati ngaba kazi nze jaga nnyo omuntu amanyi choyagala nti lwo tuuko kwagaloga manti banange no keki kanji weyo omutima gwo gusiimye omanyi banabambe bafe bayino omuzo kugamba nze mpa ku keki yondi yoke manyi nto njagala nze nagambia konti nkwagala kati gwo mukazi webuze lwachi oyagala sanyu soli nze gogo wansanze no gamba nto njagala sinagamba konti nkwagala chaka yoli mwala sinagamba konti nkwagala okitegeera kati nze bwongambira nti nze anti mase okunda ganto njagala uno mara kumpa ku keki yo kati nze nkubuza zinagambe konti nkwagala tutumanye nedda mukwano omukazi okwagala nza ino okusa mu kintu tyo yagala anti customer okingamba kati gwe kwata mpolo okole ebintu bye birungi ndabe nti mutufu omuntu na sana okwagalwa so si ku ntuvuga speed bocho anti masitobe mwangu okwagalwa nze njaga ku kwata mpola nti ngenzo kutuko kwata keki yange njiteke ka kamenti ino tujisale oshitegera nga mpulira omutima gwange musanyufu mpulira ne ebyo ebintu byokukwata keekezo ne tuseka ku meeza nga oyagala kusanyusa muntu anti ojja kulooza nti nga bwakugamba nze bwoba oyagala kunjagala ndaga kati bwomala mulagalemu okukwagaza empala nazo olaba otandika okubala n'omusajja waabendo naye ng'ensobi yiyo kubanga katonda ebintu bye yatuwa nga tulinako obuyinza bye bino teriiko maama wo teriiko taata otali muntu asobola kugamba nti kola kinonedda bino ebintu ebyo singa mba mpulira nti omutima gwange musanyufu okitegeraye nga na sigenda kukuwa lwa mukama nsonyiwe sigenda teekako keeki yange lwa bukwakulizo banange kanda bekyeki naavaayo nze sigezesa ku byange olusi munyumirwamu anti bwamba byakunyumirwamu nze nganze mpulira njagala ntije ku mutima gwange tenkyane bonanga tonkubidde simu nga tetwogedde tebigenda kunuma naye manyi kyekitegeeza omuntu okulya keeki yo nga obadde olinakyo omusulamu n'atakikola kati obwo obulumi bwonna ate obukimanyi nti gwaba abweretedde singa wali waganyiddewo n'okola ekintu kyo mu kaseera akatuufu oba togenda kukola ki oba togenda kukolima naye abakyala bagambe batufune ku kisaa babeere n'ekisaa wama bachara banange wama bagala nyuze anti masinjaga nya bachara bana bawala nedda omuntu gwe ntambuza mwezi mulamba sikumanya time yo bera no muntu oyo bubanga bulanga kasera katufu limwe teketefu gamanti kanteke yo keki yange ushitegira nga ke kasera katufu chikole bubanga toli mwetegefu
tochi kola mango jakuluma oja aja kutwala ebintu byo bibira chakulya kukekiyo atadde maku disappointing oite mburumi abamu tumanyino Blaq ya masimu nebagano kwata msinje nkwata amaulira ali message namba simu ngala jisawe namba simu ya anti mase gona yina I know mwana oyagalaje asome ngo ibintu byagadde namba simu mase ngala jisawawo mutima mulonji Nema vuka chisi mwana mtu wala sumine nganzi msudani Anti mase nete so ngambi nete kekuna mwezi Wete gena ya teba mbibano toba kula webyo Toba laiza soko kulebo oti yukema into onjagala Sigena balaiza Katino batu wale bafuge mpona mpolo jakufune chitu Nandi kanindi nandi anajama kaboku Sina msudani nze ebis Ati mna ebisu tivogela mundo mkuyagala Atayogeta Ne anyway mwebale nyo kufa kuchine feipia Izi nsongezo tano mchala zoino kwa ngobuka Obo kwe walango ingoli mulavu mpia Mvalentine ni mpia Valentine kuna mwezi kunjini njini olimeo kubanga Ato chito chita Niyaki jagaro isa au Bananga abachara ngolie kuvalentine ni tugabe kubirabo na fe Yee wale nsoma Bananga obela no mame obo mwagaru au Bambi nga kuagarangabe lao Nga lebo fa onra inodala ya gara kuri zorio Tiatuna mwa abami nga boku kugambabo baguane bilabo Na haka fumuguru Katomunte yotowete kanyo Unonya chinte chinene Kora koko soboro kamuwa jesa nyuka